abantu abalota sente mu birooto era ekintu ekiyitibwa okulota sente kye ki? Eri abantu abalota sente nga ziri awo nnyingi, oluusi ziri mu kutiya, oluusi baziyaawo, oluusi ziri mu nsawo zo naye nga nnyingi, oluusi ng'ozibala nga nnyingi, ezo sente ziranga bwavu. Era essaawa eno bw'oba n'omulimu ng'osasulwa ng'okola, oba olina okwetegekera ekyeya sinziggu ate ekyeya ekyo nga tekigenda kukoma. Ogenda kutandika okubeera ne sente ze tuyita ezaakamuukamu oba ezitakyamala. Obwo bwavu. Kyokka waliyo omuntu alota sente nga azikutte mu ngalo oluusi mutwalo, n'okwata omutwalo n'oguwa omuntu. Ogwo omutwalo mu birooto guyina amakulu. Ezo teziba sente, ekyo kiba kiragiro. Okitegedde? N'olota ng'okutta omutwalo olina gw'oguwa, ekyo kiragiro. Sente eyo amakulu gaayo etegeeza kiragiro. Omutwalo gukutwala wantu. Wabaawo gy'oloota okulaga. Oba wabeerawo jajjawo kyalanga nga kitegeeza nti olina gy'ogenda okugenda. Okitegedde? Alina gy'akutuma. N'olota nga owooli siringi mutwalo. Kirooto ekyo kibeeramu editing. Kikyuse. Okize nti waliwo akuwadde omutwalo. Omutwalo gukutwala wantu. Nga bw'onootwala omwana ku ssomero. Kati omutwalo gwe gutegeeza omuntu n'omuntu nti ku bantu bombi babiri kuliko atwala munne ewantu. Waliwo jajjawo gy'abeera agenda okutwala. Okole ensonga ze oba obeereko by'omanya oba olugero olugamba nti akiika embuga amanya ensonga. Okitegedde? Singa oloota emitwalo nga giri ebiri ogiwa omuntu, ewantu gy'oba olaga ensonga jajjawo z'aba ayagala ziba zijja kusukka mu lunaku olumu. Okugeza, osobola okugenda ewantu n'obaako ebintu by'omanya nti tubaala akuluma n'odda eka. Kyokka n'oddayo omulundi omulala ng'era olina ekikututte, naye ng'era kikwatagana ku lubaale. Okugeza ng'oli wanagamba nti yambaza omuzimu ekifundikwa, tugambe mbudde obwo sente z'olina tezikumala, kati n'oddayo eka. N'okomawo ate ogwambaze kugamba nti ensonga ezitannaggwa, ensonga ezitannava mu kkubo. Okitegedde? Kye kitegeeza omutwalo ogusukka mu gumu, oba mitwalo ebiri, oba mitwalo esatu, oba mitwalo ena. N'oloota mu kiroto ng'oziwa omuntu, oba n'oloota nga wali waazikuwa, mutwalo oba mitwalo ebiri oba mitwalo esatu, nga wali waazikuwa, ziba zitegeeza nti oyo akulagira oba kiragiro. Ogenda genda ewantu olunaku olutali lumu. Tekitegeeza nti lw'ogenze lw'ogenda okusulayo oba okubeerayo, nedda. Olunaku olutali lumu baba ekintu ekitegeeza nga okuddingana ekintu, oba nga bw'onoogenda ne bakubuulira ekyokkola ne kikusuzaayo nga kibadde kiwanvumu. Olunaku olutali lumu n'ogamba nti okudde wakeke mmaleko maliriza ddala kino kye baŋŋambye. Oba si ekyo, okugenda n'obaako ebintu by'omanya naye nga tolina busobozi bwabyo kati n'oddayo eka. Kyokka ennaku endala n'okomawo gye wali. Kati omutwalo gwe gutegeeza ekintu ky'ogenda okukola mu lunaku olutali lumu. Gwe mutwalo gusukka mu mutwalo. Oyinza okulota nga wali waakuwa emitwalo etaano, obanga gwe olina omuntu gw'owa emitwalo etaano. Etaano first, ekigambo etaano kitegeeza kutaanya nsonga. Kati omutwalo ogutali gumu paka kwetaano baga nti ogenda kuttaanya ensonga ezaakabanga katali kagere, ekiseera ekitali kigere, olunaku olutali lumu, ennaku z'otamanyi nti ensonga ezo zigenda kukoma wano. Gy'emitwalo etaano. Ennaku z'otamanyi nti ensonga ezo ogenda zikolera myezi ebiri oba mwezi oba lunaku lumu oba myezi mukaaga, nti ekiseera ekitali kigere. Kati ye muntu akuwa emitwalo etaano oba gwe n'omuwa emitwalo etaano, tezitegeeza sente, zitegeeza ekinnyonnyolwa, ekinnyonnyoko, amakulu ga sente ezo. So si nti waloose emitwalo etaano ogenda kera ofune sente nti oba ozirindirire. Okitegedde? Enkumi bbiri nazo zitegeeza nti olina ensonga z'ogenda okukola mu lunaku olutali lumu, z'enkumi bbiri.
enkumi mbili zitegeza ogenda kusula ye naku bili oba ekintu ekyo ogenda kikolere naku bili oba olunaku olutali lumu era ge makulu ge gamu n'emitwalo ebiri olukumi bw'olulota nga oli alukuwa oba ng'olina gw'oluwa wabaawo ekitundutundu kye bakugamba nti kola ensonga z'abajjajjabo ziggyemu obusungu olukumi lukumaakuma nsonga okukumaakuma okitegedde okukumirira oba okukumi omukumirizi w'ensonga lwe lukumi okukumirira oba okukumaakuma okujja obusungu mu lubaale babaako ebintu ebimu bye bakugamba okole osobole okukumaakuma ensongo zijja mu kika no obusungu obujja mu kika kati lwe lukumi era olukumi olwo lulungi nnyo bwe bakwasa ensawo ne bwe bamugagga otya bandikuteereddemu olukumi bwe lusinga omugaso mu ssente zonna nti olukumi lusinga emitwalo etaano olukumi lusinga emitwalo ebiri olukumi lusinga emitwalo ekkumi amakulu okitegedde olukumi lwa makulu nnyo lwa mugaso nnyo ze ssente ez'ekisonyiwo ze ssente ezitaliimu busungu lwe lukumi emitwalo etaano gibaamu obusungu oba emitwalo ekkumi oba emitwalo abiri oba miliyoni ettaano olukumi lusinga miliyoni ettaano amakulu kuba miliyoni ettaano ziriko ekigambo ttaano emitwalo etaano giriko ekigambo ttaano okitegedde emitwalo ekkumi gya makulu era gifaanagana olukumi emitwalo ekkumi buli kintu ekiri mu kkumi kitegeeza kukumaakuma emitwalo ekkumi emiliyoni ekkumi siringi lukumi zitegeeza makulu kyekimu kyokka ate sitegeezezza nti bwe babeera baakukwasa ensawo tojja kussaamu mitwalo etaano nedda mitwalo etaano ogiterekamu enkumi ttaano oziterekamu biki kati awo tewabaawo obukwakkulizo kubanga oba otereka mu nsawo z'abajjajjaabo wabula njogera mu kirooto oba njogera ne ku musawo ng'abadde akwasa ensawo omusawo ng'abadde akwasa ensawo mu kifo ky'okuteekamu emitwalo etaano yanditaddemu olukumi okitegedde lwe lwandisoose olukumi singa aba akutte emitwalo etaano ng'agenda kukuteera mu nsawo ng'entandikwa kungulu kuno kusembako olukumi bw'aba akutte emitwalo ebiri kungulu kuno alina okukwatirako olukumi oba ekikumi just ekinusu eky'ekikumi kinafuya amakulu ga ssente ziri zaakuteereddemu tugambe omusawo ayinza okuba kkwasa nsawo wagenze ku musawo bakkwasa nsawo tugambe omusawo mugagga ye mu nsawo mu entandikwa abazukula bateeramu nnyingi tugambe akutte emitwalo etaano emitwalo etaano egyo si mirungi giteekamu gyokka ateerako olukumi oba kakadde oba mmeka ateerako olukumi oba akutte ssente mmeka kubanga abasawo bakolera abazukula ensawo balina ssente ze babateeramu nga bajjajja b'abaana okitegedde z'ova nazo mu mbuga ng'otwala ensawo awaka jjajja wabakwasa ensawo alina ssente zaakuteeramu oba mu kibbo kati ssente ezo oba ziri 12 oba ziri 15 oba 14 oba mutwalo oba mitwalo etaano ssente ezo bazikwatirako ekinusu ky'olukumi kungulu oba olukumi kungulu kubanga olukumi lwe lukumaakuma lwe luvuddeko obweyimirize n'obwegayirizi jjajja ono ng'akwasa ensawo nti jjajja agikwasa alamiza nti jjajja mukama wange omuzukulu akuteereddewo ensawo y'ennyambalizi naye kakkanya obusungu mukama wange afune obusobozi akole ng'afuna essente ng'azirabako nga tezimuyita myaganya jyangalo kati entandikwa eyo gyataddemu agiteerako olukumi luno oba ekikumi kubanga babateekamu ssente alamiriza nti ekikumi kikumeekume obusungu obubaddewo mu nfunayo buggweewo okitegedde musawo alamiriza nti nkutte amakula gano ng'entandikwa okuva mu mbuga eno mw'osimbudde ensawo eno oba mu lubiri luno mw'osimbudde ensawo eno eno y'entandikwa gye nkuteereddemu jjajja watandikire kuno ayaze ssente zo entandikwa eno ngikuteereddeko ekikumi kino kikumeekuma obusungu obubaddewo nga ssente zo zifa buggweewo entandikwa eno ntaddeko olukumi luno lukumeekuma obusungu obubaddewo nga ssente zo zifa obusungu buggwe mu ssente zo buggwe mu nfuna zo buggweemu lwe lukumi luno kyekikumi kino okitegedde naye ggwe bw'oba oli waka ssente zonna z'oba ofunye ggwe
teka ubateka butesi munsawo yabajjajjabo jajja mfunyeyo kino mwe bali kupakasa jajja mbadiza obo taddemu 10 obo taddemu 15 obo taddemu 25 obo taddemu 10 obo taddemu kakadde gwe toziteka mbo kwa kulizo ngoterekamu okwa kulizo bubereri kujjajja nga kwa sensawo ntandi kwa jakuteramu akwatira ke 10 oba olukumi yonna jakutereddemu okitegedde kakati emitwalo etaano tumazo jibanyonyola jitegeza kutanya nsonga olunaku olutali lumu okukuba kutanya sinziggu kubajjukiro badde okutte mitwalo etaano singa olwotanga omuntu akwasa 15 obanga gwo omukwasa 15 era ezo nazo si sente era makulu gali mu kutanya nsonga z'abajjajjaabo okitegedde singa olwota obukadde bubiri oba akakadde kamu ezo nsonga z'abajjajjaabo ze bakugamba naye nga zitutte emyaka n'ebisiibo nga zirina omulembe kwe zaasirikira oba kwe baziviirako oba kwe baazeesambira naye nga ebiseera biyise biwanvu nnyo ebiseera nga biyise biwanvu nnyo nga emirembe giyiseeko mingi singa olwota obukadde bubiri obukadde busatu akakadde kamu ensonga ezo ziba nkadde oba ogenda kuzuukusa nzuukuse oba ogenda kusima nsime oba ogenda kusimula nsimule singa olwota obukadde bubiri obukadde busatu obukadde kumi obukadde buna akakadde kamu kitegedde ensonga ezo teziba za kaakati teziba za jjo ziba za dda ziba zitutte emyaka bajjajjammwe okuva ku mulembe we baazeesambira oba we zaakoma okutereerera ekiseera kiba kiwanvu nnyo okitegedde sente eziri mu biragiro oba olina olwotanga omuwa ebinusu by'ebitaano bitaano oba olinaakuwa eby'ebitaano bitaano bakugamba ogenda kuttaanya ensonga nga tezikutuka ebinusu by'ebitaano bitaano ensonga nga tezikutuka nga zirimu kalonda mungi by'ebitaano bitaano zirimu kalonda mungi zirimu okwetoziira ogenda kuttaanya ensonga naye ogenda kuba ozisangasangamu okusoomoozebwa oba kalonda londa mungi okite by'ebitaano bitaano 15 zo zitegeeza kuttaanya nsonga nga teziriiko mperekezi oba mpeerezi 15 bakugamba nti ogenda kuttaanya ensonga z'abajjajjaabo bakutuma okuttaanya oba bakulagira okuttaanya ensonga z'abajjajjaabo emitwalo etaano kitegeeza nti ogenda kutambuza ensonga ssemasonga naye ebbanga eritali ggere oba ly'otamanyi gy'emitwalo etaano ebitaano bitaano oba ogenda ensonga z'ogenda okuttaanya oba obeera ojja zisangamu ebibuuzobuuzo oba okusoomoozebwasoomoozebwa oba okukola ensonga nga bonoga nti eggulu baakuloosezza amagi okugagabula magobwe ate era bazze mbagakuloosezza era okwosa enkya nti okwerondalonda kungi kasoloto ebitaano muba mugenda kubaamu okwerondalonda kungi n'obukwakkulizo bungi mu nsonga z'ogenda okuttaanya okitegedde kati ekitundutundu ekirala kitegeeza ssente be bantu abaloota bbi abantu abaloota bbi si buli bbi gw'oloota nti waabweza si buli bbi gw'oloota nti waakufuna kyokka eri abaloota bbi enkeera n'akeera n'afuna ssente kati bbi alimu ebika era twamusomesaako waliwo gwe bayita bbi waliwo ge bayita amazi waliwo gye bayita emizi waliwo gye bayita enziizizi waliwo bbi gwe bayita ennyinabo waliwo bbi ayitibwa oluddukano okitegedde ate waliwo bbi gwe bayita omuzi oba abamu gwe bayita omuzindi okitegedde enziizizi kakati o bbi gwe bayita bbi bbi ye bbi gw'osanga opraini nga bakamupa mamupya naye ng'anyirira ye bbi okitegedde nkiddamu waliwo bbi gw'osangawo nga bakamupama naye ng'anyirira nga mulungi kyokka nga bbi era nga tosobola mulya kubanga n'ekibi waliwo ekibi waliwo ekirungi n'ekibi bakiyita ekirungi okitegedde n'ekibi bakiyita ekirungi kati bbi mu butonde bwe nga bbi aba bbi kyokka ate bbi asiŋŋana
waliwo gw'osanga nga tuyagala na kuyita ono olemwa n'emmere, ate ne wabaawo gw'osanga nga yeeta kulemya mmere nga mulungi ng'anyirira. Okitegedde? Oli ayinza okuba yaakalya eminwe mmere y'eminwe erimu olunyaanya n'osanga bbi ng'ali awo ng'era afaana n'emmere, wabula olw'okuba bbi nti erinnya lye bbi era nga tosobola mwesembereza oba omukwatamu oba omulya. Buli kibi, buli kibi waliwo ekibeerera ekirungi. Kati bbi omusanze oli yaakalya omunyige, tugamba abadde ku lumbe alidde emmere nyige, aliriddeko omuceere biki, kati n'osanga ka bbi wali oba bbi gwawumbuludde wali, nga tomwenyinyala era ng'ojja muyitako nga bbi, tosobola mmulinnyamu wadde omukwatamu naye nga mulungi. Okitegedde? Oyo ye bbi gwe baloota n'ofuna obweza oba enkeera n'ofuna kuwa ssente. Oyo kati waliwo ekintu kye tuyita waliwo bbi gw'opamanga muddugavu. Abantu mupama bbi eyo naddala balina ttoyi ez'okutuulako ez'enzungu, kubanga oyo bbi omupama omulabako. Oba gw'opamye ku ngulu oba mu nsiko oba mu ttale, n'opama bbi ng'olaba si wa bulijjo, naawe n'otenda ng'olaba wangeri n'oga oba nina ekikyamu lubuto oba nina munjoka nga muddugavu zigi. Okitegedde? N'opama bbi ng'alinga alimu obusera naye nga bbi akyali mupya, n'ogwa mu lubuto lwange mulimu ki? Okitegedde? Nga alinga ng'alimu obusera, alinga alimu amalwa, waliwo apama bbi ng'alinga eyalidde doodo nga bbi atabise guliini kitaka. Okitegedde? Kati oyo bbi oyo bw'atyo omuntu atera omupama nga oluusi n'apama kabbi nga katonotono naye nga kaddugavu oba kakitaka nnyo oba kalinga kalimu doodo oba kalinga kalimu amalwa kabbi. So kabbi ako abantu bakapamira mabanja ga kizza. Kizza yatera okupamya kabbi ako, ogenda byakuluma nnyo naye n'opamawo kabbi katono n'ogenda okakebera nga kaddugavu oluusi nga kawunya nnyo. Abasawo nno ne bakugamba nti kabbi ako n'okuwunya nnyo oba n'enjoka munda. Abasawo abazungu oba n'enjoka munda, kyokka ate mu buwangwa Kizza yavaako okugenda nga bbi owulira akuluma nnyo, kyokka ate n'opamayo kakiringi era n'okeekama n'okawulira ng'okasindika nga era n'owulira ng'omaze, kyokka nga abadde akulumira ku watisi za waggulu naye n'owulira ng'omaze naye ng'opamye bbi mutonotono nga katonotono kaddugavu zigi oluusi kakitaka zigi oluusi kalinga kalimu doodo oluusi kalinga kalimu amalwa kabbi ako, n'owulira ng'omaze n'okalaba nkatono naye ng'okuwunya nga kawunya okufa obufi. Ekitundutundu ekyo kya mulongo Kizza, ekyokugenda n'opamayo kitono, ekyokugenda n'opamayo katono, oluusi n'otapamayo, oluusi n'osuulayo kakiringi. Oyo ye mulongo Kizza, ogenda mu ttooyi ng'oyagala nnyo nnyo n'otukayo ne kikubuukako. Bino agaana okujja ate n'owulira ng'omaze kintu bwe kityo ne weebuuza bbi gy'abulidde obadde mu mboozi ne banno, bino akusimba nnyo nyongera omuwulira ali ku mumwa kwennyini ayagala kujja n'otuka mu ttooyi ne kikubuukako n'osindikasindikamu eyo emirundi ng'esatu oba ena oba n'osindikayo gumu n'osindika mingi n'agaana, ekivaamu ogenda okuwulira ng'obulumi bufuddewo naye ng'ojjidde ku ssuwa ddiiru oba n'osuulayo kabbi katonotono ne keezingamu emirundi ebiri nga kawunya okufa obufi. Oyo Kizza, era Kizza yaviirako abantu okufuuwa omukka nga guwunya okufa obufi, abantu abayimbulukuka ekiro. Okitegedde? Abantu abafuuwa ekiro naddala abakazi abanene, nze era sisobola kuwasa mukazi munene wa bbina. Okitegedde? Nze mbanjala kakazi katonotono, obukazi obutonotono obwo bulungi nnyo nnyo kuba emikolo gyonna kagikola bulungi, obukazi obutonotono n'abakazi abanenene medium. Okitegedde? Medium. Waliwo omukazi nga munene ne gwe tubalira mu medium size, si mutono ate si munene nnyo, munene si munene, mutono bwatyo. Abakazi abo medium abo kati nze wemba mpasa nkoma ku medium, ebbina kweriri omubiri gwe kweguli naye nga si bano abakazi ab'ebitiggula abo abalina amabina nga balinga ng'embogo saabo. Bwe mapasa nze njagala nnyo akakazi nga katini, akakazi obukazi obutonotono obwo bulungi nnyo nnyo obwo kuba buba bulungi nnyo, tebukoowa mangu. Okitegedde? Obwo butakoowa mangu, obutali bunafu, obwesobola,
akechusa nikadde no nikadde eri ukazo wowe buchobo nabakazi kazi obuddaka omubunene nabakazi abaddaka omubunene media mwao yesobola sobola mu ndoza biba media mwabo okitegedde media abo wabula simu bali abayimbulu kuse abanene nnyo akati abakazi abageze nnyo kusukka baba tuliddwa mamanyi ga Kabaka bulamu abakazi abageze nnyo mu kusukka baba tuliddwa mamanyi go mulongo kizza baba mu kitundu kya kinene baba mu kitundu kya mama nabinene era bafuwa nnyo ate bwe isakaka kaba kawunya nnyo okitegedde bo bote batera kusumulula ku katima katono batera kufuwa omukko gwogana okitegedde gwokola bwe gutyo ogwo bwe gutyo ogwo okitegedde gwe mukka ogutudde mu kitundu kyempewo eza ekitundu kya mama nabinene kitundu ky'omulongo kizza kitundu kya Kabaka abaya batuulamu n'abawuukuula okitegedde kati bwateeka kuku obunene buno n'okusennyo n'okubanga ennyama nyingi era abakazi abo abasussennyo bw'atamanya kiki kyamugezza kityo ebiseera ebisinga bakwatibwa puleesa okitegedde puleesa ezo ez'obulwadde bwennyini buno obuliwo obwa puleesa obuzungu bubakwata kubanga ennyama eba nnyingi bwe yeebaka yeebakira emisiwa ennyama bwe yeebaka ewola nnyo nejja enyiga emisiwa oba nejja enyiga ebituntundu mwasiza era babeera bafuluuta nnyo kiva kuba nti yeebase ennyama nnyingi kati ebituli ebissa bifunda oba tugambe ekituli ekireeta ebituli ku nnyindo ebireeta amakubo g'ennyindo mwesiza ebituli omuntu mwamirira bijja ennyama eno bw'aba yeebase ennyama eno ekola dawuni oba oba dawuni baki ennyama eno erebera oba ebanga efudde kati ennyama eno ejja n'ennyiga ebituntundu mwasiza biki ekivaamu omukanadaniko okusanga agunyigiriza nge ebituli ennyama eno egezaako bifunza kati abakazi abamu abanene oba abasajja abanene lwakuba nibadde nezinze ku bakazi bokka n'abasajja abanene ekyo kyendika ekyo ekitundu ky'okufuluuta kati mulimu abafuluuta olw'obunene ng'ennyama eno bw'abassa erwa omukka gulwanagana n'ebituli bino nga tebiwera binyigiriziddwa nga guwaganya buwaganya kati abamu najjaafuluuta n'abanga afa abamu n'afuluuta n'abeera nga alina byawuuta oli afuluuta n'abeera nga mu nnyindo mwe bayiye ebyugi oba obusera oli n'afuluuta n'abeera nga ku mumiro kwe bayiye emizi okitegedde afuluuta n'abanga ku mumiro kwe batabulidde ebintu ebiringanga emizi ngero bibanga birusulusu bibanga ebirimu ebinyiranyira bwe baba batabuse kufuluuta era bwoba omulinaanyi oyinza okusesema kubanga okuba akafaananyi nga ku mumiro kuliko ebintu ebikutte ebikwatiddeko kati be bantu abo abanene abalina obuvune bw'omulongo kizza Kabaka bulamu mama nabinene abo abanene era babeera bayimbulukuka nnyo mu kufuuwa ne bwaba tiyalidde nnyo ne waba yaliddeko kitono okufuuwa guba muze era sisobola kusula na mukazi munene asusse mu buliri nenebika mutwe oyinza okuziira oba obufiiramu okitegedde bafuuwa ne bulangiti n'ezimba nebanga baaluuni asindika omuzi oba omukka bulangiti neyeetikka waggulu oba n'ezimba genda okulaba ng'afuuwa genda okulaba nga ne bulangiti yeenyeenyezze watunudde ekituli kya Kabina okitegedde ebintu weebityo akati abantu abanene si kwagala kwabwe era si ssanyu era okuboogerako nti bafuuwa nnyo si gamba nti kinyumu nti kubajerega nti kukola kinedda omusawo yenna oba omuzungu aba alina okwogera ebyama nti ekikufuuyisa kye kino ekikufuuyisa omubiri gususse ekikufuuyisa kola exercise osobole okusala kiro z'ennyama oba obuzito ensonga lwaki ofuuwa bw'otyo kati nange kyembeera nina okwogera nti omusajja omunene nga asusse n'omukazi omunene nga asusse ekibafuluusa n'ekibafuuya ekiro obutakoma balina obuvune mu kitundu kyempewo obuvune obwo butudde mu kitundu eky'omulongo kizza ekya nabinene ekya Kabaka kyokka obunene obwo kiba eba ntandikwa y'okutandika okulwalakwo.
nengo kulwala oko kwa mpeo eranga tojja kuvumula okitegedde abakazi aba he, kati engeri amabina gano jigabera manene gogegatta bwabali mutulo gegatta omukane guba ngati guina we guyitira guyitire no maso mu maguru mukachara je guyitira oyinza okusanga obuliri obwo nga tosobola kubuyingiramu nga bulimu olusu lw'omukka nga gwafuyiddwa yakeeba kanenga webukeerera nga gukyalimu kubanga guwaganyiza eno mu maaso enemabega amabina gaba geegasse nga geekutte nga tegusobola kuyitamu kuba gaba manene geegatta ne gaba nga tewaliwo kkubo lya mukka kati ky'ova olaba omukka ogwo nga guvuga nnyo ne gugira kati guba guwaguliza eno mu kasolo okitegedde ye wabeera ekkubo ye waba wasigadde ekkubo mu kasolo ebisambi wote byegatta eno mu kasolo birekawo ekkubo kyokka eri mu mabina gye gwandiyise yo ennyama y'amabina eba yeegasse n'olwekyo abantu abanene abasajja n'abakazi abanene waliwo ekitundutundu abamu ekibambala waliwo ababeera abanene ng'obunene bwa kika abo si be ngamba obunene bwa kika ngira munene nnyo nenga n'omwana we gweyazaala munene taata munene oba maama ebukojja banene yava buto nga munene ne wabawo obunene nga bulijjo oli mutono era nga tosuubira gejja ola ne wekanga nga oyimbulukuse mwetaaga okwenoonya okwezuula ebintu ebifaananganako bwe bityo buno obusajja obutono oba obukazi obutono obwo bafuuwa mu bugenderevu tebafuuwa lwa bikula byabwe bugenderevu oluusi tayagala kuzukuka oluusi yeeganyizza najja ayisa akakka mpola mpola n'asumulwa katima n'agira owulira kuwunya mu buliri bwe kaba kakazi owulira kuwunya mu buliri tebutera kufuuwa bintu bireekaana okujjako nga busindise kasita osindika okufuuwa nga kuzze ng'oyagala kufuuwa n'osindika akulinaanya awulira okitegedde osoologera pyu pyu okitegedde bintu bwe bityo ng'osindisa naye bwe otasindika osumulula katima ne kajja mukaama mukka gujja mukaama kati baaba abatono bafuuwa lwa bujoozi bafuuwa kweyagalira tayagadde kuva mu bantu banne bali mu kunyumya mboozi n'ayisizaamu akakka tekajja kuwulikika abo abatono abo bajoozi nnyo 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 balina ejjoogo ly'amaanyi nnyo oba mukazi muli mu buliri olw'okuba tomuwulidde n'ayisa owulira kivundu ate abamu baba n'embuto obukazi obutonotono obwo obulyaguzibwa nnyo buba tebukkuta mmere kati kalya bino nabiri nabiri oluusi woka tuteko autu okitegedde bulyaguzibwa nnyo kati bufuuwa akakka nga bakayita sonsomola kakufumita ne mu nnyindo era kasobola okumala mu kisenge wiiki nnamba nga tekafuluma bwemba temugudde madirisa okitegedde ebintu bwe bityo era bwe kaba kafuyidde mu mmotoka muyinza ogisengukamu kuba obukazi obutono tebukoma mu kulya buli wabula okulyaguzibwa n'abasajja abatono bwe batyo okitegedde abantu abanene bo baba tebalya nnyo wabula nsonga ya bikula byabwe kyekireetera embeera eyo naye buno bano abatono obusajja obutono n'obukazi obutono bufuuwa lwa kigendererwa jogo kweganya butasituka genda wali bbali n'alyoka afuuwa mwenna ne mwebuuza ani afuuye nga akakka kazze musiro mmosoni kakimpowooze ebintu bwe bityo kakati ebintu bingi nnyo abantu bye balina okufunako ebyokuyiga okitegedde ebyokuyiga nti amabanja gaffe mu bulamu bwaffe gatudde ludda wa katubadde tunyonyola ku bbi okitegedde tubadde tunyonyola ku mulongo kizza omuntu alina ebbanja ly'omulongo kizza ye muntu agenda mu ttooyi ng'afa n'apamayo katono ate bbi n'alekeraawo okumuluma era n'avaayo obudde ne buziba n'okuziba okitegedde ate n'apama kiro naye nga luli yagenza afa olunaku ne luziba ne lubeera misana ne luziba nga tazzeemu kwagala okitegedde naye nga yapamyeyo katono era nga kawunya nnyo akazi akakawunya nnyo ng'okapamye abasawo abazungu bagamba nti oba n'obuuka munda kyokka te mu buwangwa sayinizi z'okusindika bbi n'agaana okujja ate n'owulira ng'omaze nenga opamyeyo katono omulongo kizza ebiseera ebisinga y'aba akutuddemu era abantu bwe batyo batera okulumwa nga bali ku ttooyi n'abeerako ng'alumwa nnyo nnyo oluusi bbi n'amwokya nga amusindika awulira amwokya tuntundu ekyo omulongo kizza mubeeramu ekitundu ky'omusajja omukulu kiwanuka okitegedde oba tukitwale nti mulimu abantu abamu abalumwa nga agenda ogenda ku ttooyi oba ng'agigenzeko n'abanga alumwa ebisa
naagezako kwagala okwesigamu kukwata ku bisenge biki ebintu webityo nga alinga lumu ebisa alinga omukazi azaala kati byebika bya bi omulongo kizza mwalumira omuntu wabanga lumu ebisa agenda okuzaala lusa oli ku toyi n'owulira owulira ng'ekintu ekikusimba ng'agenda okuzaala ng'ebisa by'omukazi oyo ye mulongo kizza ebika by'empewo ezo byo ebyo ye sayini zeezo okumanya nti ndimu ekitundu ky'omwana omulongo kizza kakati ebika bya bi byetubadde twogerako bi eyekutta wamu ng'anyirira tumwogeddeko abeera wabwezeraba omuloota enkeera oyinza okulonda ssente oba omuntu okuwa ssente nga wamuloose kati bw'oloota bi owooluddukano bi owooluddukano talina kalungi ategeeza bisiraani bw'oloota omumbo gwa bi nga munene nnyo oyo mulongo kizza era nga gubadde munene nnyo nga si gwa bulijjo si gwa buntu era oyo mulongo kizza bw'oloota bi w'oluddukano tugambye oyo taliimu kalungi bw'oloota emizi egy'omu ttooyi gino egivunze nga gimazemu emyezi esatu era egyo gyonna bisiraani byereere bw'oloota enziizizi enziizizi yebbye yafuuka nga koolaasi ng'omuyi w'ewantu n'akulukuta okitegeddeza enziizizi ezonna teziriimu kalungi bw'oloota bi ono ow'ennyinabo gwe bapama n'abanga alimu eminyira oyo akankana oyo era ekitundutundu ky'omulongo kizza kibeera kikubanja bw'oloota omuzindi oba gwe tuyita omuzi okitegedde n'opama omuzi naye nga si gwa buntu nga akaana akato tekasobola gubuuka waliwo abayaaya abamu abali amayirungi bijiji ekikomando capati okitegedde abayaaya abali aguzibwa osanga omuzi mu lukuubo mu kibuga omwo waliwo obutawuni obutonotono obulina omugotteko kati bw'oba oyita ayita ekiro waliwo omuzi gw'oyinza okusanga ng'ogulinnyisaamu lugabire ne zibuliramu oba siripa oba fulaati ng'omuzi ogulinnyamu emizi gyonna ne gizoka giyingira mu ngatto munda oba mu lugabire oba mu bugere abayaaya batera okupama emize egyo guba muzi guba muzindi eba ntuumu okitegedde kubanga asindika omuzi kati geegi obuwanvu bw'ebbina ng'asitami omuzi ne gujja nga guwalampa nga gukola akaswa agenda okuwulira gumukoona ku bbina waggulu nayongera n'asimba obugere ebisinziro ne bivaawo nayongera n'agwongerako n'agutoopinga ne gwongera ne gumukoona kabina waggulu n'asimbira ddala obunkenke n'asindika omuzi ne gujja nga gwenyoolera ku ntuumu kulinga omusota okitegedde waliwo omuzi oguleka akasongezo waggulu nga asindika nga asindika gwekolera kulinga omusota nga teguggwayo tegukutuka okitegedde ekivaamu bw'asimba obugere era ng'akyayagala okupama ekivaamu awo asitukawo ate n'apama akatuuma akalala n'apama akatundu akalala kati bano abapama omuzi ogwo nga gukaluba osanga guliko kulinga alinga ali ku kiswa nga n'obugere bwewuba waggulu buvudde ku ttaka omuzigo bayito ogw'ekika ky'akaswa akaswa okitegedde bw'ava mu bunkenke ng'ayimiriza obunkenke nga bwegumukoona ku bbina avaawo n'apama akasigaddeyo wali ku bbali okitegedde kati ogwo gwe muzindi era ogwo gwa mulongo kizza abantu abapama omuzi omunene era singa oloota omuzi omunene ogwo gwa mulongo kizza okitegedde bw'oloota ttooyi ya kabaka bulamu bw'oloota mu ttooyi munda mwa kabaka bulamu bw'oloota akayumba ka ttooyi ng'okalengera kabaka bulamu yaba akuloosa bw'oloota enkoma nga ziri ku ttooyi kabaka bulamu bw'oziroota nga ziri yegeyege ng'ozitamako zaagala kukusuulamu oba olabulwa kabaka bulamu aba akugamba nti togenda kuwangaala obudde bwonna ogenda kulenduka ogweyo okitegedde mu ttooyi mwe mubeera envunyu mwe mubeera enswera ze zibikaafudde envunyu ze zirya bode kati baba bakulaga nti eyiyo bagenda kusima bw'onooba teweenoonyeza bw'onooba teweezudde n'ositama ku nkoma za ttooyi nga ziri yegeyege nga ofuna ensisi nga oluusi byagala kumenyeka kugwamu kabaka bulamu abeera mu kitundu kya walumbe ng'ali mu kugamba nti eyiyo banaatera okusima onootera okulenduka osigaziza kale bwerewe onootera okufa okitegedde bw'oloota ng'olongoosa ttooyi kabaka bulamu aba akugamba kulongoosa nsonga ze okitegedde bw'oloota ogiyingiramu ng'ogenze kweyamba kabaka bulamu aba akugamba nti oli mulwadde noonya owone ekirwadde ekikuluma ekirwadde kibayita lubaale bwe kirwadde kibayita lubaale kirimu bingi oyinza okufa accident oyinza okufa essasi oyinza okufa
ekirwadde oyinza okufa olukonvuba bwe bityo. Kati bw'olota nga byakuluma ogenze mu ttoyi, kiba kitegeeza ttoyi eriddwaliro, ogenze n'obulumi, ogenda kuvaayo buwonye ng'opamyeyo ng'ogenze okweyamba. Kati Kabaka bulamu abakugamba nti nze eddwaliro, nze musawo. Okitegedde, jangu omanye owone ebizibu ebikuliko, bintu ebifaanaganako bwe bityo. Okitegedde, kakati twasokedde ku bitundutundu bya ssente ne twogera ne ku bbi okutuuka okunnyonnyola bbi bwe tuti ebbanga lyonna. Kati ssente nazo tuziba nnyonnyodde bulungi nnyo. Kati twagala tumanye omusomo guno gwavudde ku ki gwonna gwe twogedde. Waliwo omwami kuno era nga yeddira mutima muyanja era nga muzzukulwa namugera kakeeto ebbaale era nga ab'omutima si Baganda, ab'omutima bajja buzzi era nga bajjira ku mazzi, bajja bagoba nsaalu, bajja bagoba ku bwato. Era ab'omutima omuyanja bwe baatuuka ebbaale, ennyumba enkulu jajja bwe yasooka okusulamu yali mpuku kuba tewaaliwo nnyumba kyali kibira. Yasooka kusula mu mpuku ya jjinja era ne gye buli eno empuku y'ennyumba yaabwe enkulu eya jajjabwe eyasooka okubalaga emisambwa gye oba lubaale we. Ab'omutima mu kujja wano jajjabwe omubereberye mwe yasooka okubeera mu mpuku eyo okusobola okusenga omutala kwe bali kwe balina embuga yaabwe, kubanga balina embuga y'ejjinja ery'empuku eriri mu kibira ekiri ku mwalo oba ku mazzi ebbaale. Ate balina obutuulo bw'embuga eri ku lukalu mu kyalo. Akati awo yasookera n'alyoka asenga mu ttaka eryo lye balaba. Wabula oluvannyuma nga bagenze baala nga bazadde, abakulu n'abakulu baatuka ne beewakanya nga bonoga nti kika kyaze. Akati ne wabaawo eyeewaggula. Eyeewaggula ye yatondawo ekika ky'omutima omusajji. Okitegedde, ekika ky'omutima omusajji, naye nga omutima omusajji teguliyo mu byafaayo, kwali kwewakanya, kwali kwewaggula, kwali kugenda mu bubi. Bwe batyo ne baawukanira. Omutima omusajji bw'akola ennyo olubaale atuuka n'amusindika mu b'omutima omuyanja okusobola okumaliriza ensonga ezo. Ekika ky'omutima omusajji tekiriiyo, n'obutaka bwabwe obutonde bwawo nti bano b'amasiga bano baaki tekiriiyo. Omutima guli gumu muyanja era bwe balina originozi z'omutima omuyanja. Oli yali muwakanyi, zaali mpaka, kwali kwekuza, kwali butakkiririza mu bukulu bw'ono olinga naye mukulu naye n'asenga ettwale eddala. Okitegedde, ab'omutima bano omuyanja bwe bataba baziba batera kubeera Banyarwanda abalundi era batera kuba bampi okwetooloola ekika kino eky'omutima. Mu sayizi mu nkula tebatera kuwanvuwa nnyo, batera kuba bampi, batera okubeera n'ebigere nga bimpi, batera okubeera engalo zaabwe nga nnyimpi, obugere bwabwe butera kuba bumpi, n'ekigere kyonna okutwaliza wamu kitera kuba kimpi, nabo batera kuba bampi, tebatera kuwanvuwa nnyo. Abo b'osanga mu b'omutima nga bawanvu, endyezo oluusi babeera baazijja ku ndyo z'abanyaabwe. Bwe batyo naye ng'omusaayi nga ggwe ng'omusaayi nga ab'omutima bateeberezebwa okuba nga batudde mu mawanga ga mirundi ebiri. Eggwanga ery'abaziba bwe litaba ly'abaziba liba ly'abalundi, naye nga eggwanga ly'abalundi liwambye nnyo mu kitundutundu ekyo eky'ab'omutima, kubanga ow'omutima bw'atambuza ennyo olubaale oyo bw'aba mukazi awunzika ayambala misanana. Emisanana so n'Abatanzania balina engoye ze beesuulira naye nga njawufu ku misanana. Emisanana gitera kuba gya Kinyarwanda mu kika eky'ekirundi. Abanyarwanda bo nga bo bambala emisanana, n'Abalundi bambala emisanana, Abanyankole bambala emisanana, Abalaalo oba Abahima bambala emisanana. So ng'eggwanga Balaalo teririiyo, ggwanga Balaalo lyeyubula mu Banyankole Abiiru Abahima bwe batyo. Kasooli atandika okulunda ente ng'atambula nazo omwandaawe oba okuzunga nazo, oyo mwe mwava ekigambo omulaalo. Naye omulaalo ng'omulaalo ng'eggwanga teririiyo. Olw'ekyo ab'omutima bano batuddemu ekitundu ky'amayanja kingi, era ab'omutima balina obw'amayanja bwa bika bibiri. Balina obw'amayanja obw'emigga egikulukuta oba amazzi agatambula, balina obw'amayanja obutudde mu ngo. Okitegedde, era okwo kwe kwava erinnya Namayanja. Okitegedde, ab'omutima bano omusambwa gwabwe omukulu omukuumi gwa Kiwanuka, gwe musambwa gwabwe omukulu. Empewo yaabwe enjizzi ebeera ya ddungu era ng'etambula ne Kayizzi. Okitegedde, ab'omutima bano Kabaka abaluma nnyo era babuzizaako obwekyusizo okuviira ddala ku butaka bwabwe.
kabaka ababanja okufa obufi kubanga batuddeyo abamu batudde muwawa tebamanyi nsonga zino kabaka bulamu abaluma nnyo era mukubaluma ennyo batuka ne babuzaabuzibwa bwe batyo ne batekerera nga bwe baba baagadde naye nga muliwo kabaka bulamu abasimbyemu nnyo kubanga yabasimbiramu mu nnono egamba nti Kaggwa yalayira era b'omutima bano batuddemu nnyo ekitundu ky'omulongo Kaggwa mu katundu ka kabaka bulamu Kaggwa yalayira ekiri mu ggulu bwe kiri bwatuka enseri kankana omwana omuto aliyita nnyina omukulu n'ayita engozi okitegedde emu zaali bbiri okuzaala akaliga ani yakazaala kyetondeka ekitooke ebbaali ekituli tuli vuluba kakati engombe eyo abamu yafuka ngombo naye nga mu byaddala ab'omutima batuddemu nnyo ekitundu kya kabaka bulamu mu kitundu eky'omutima era kabaka bulamu bw'aba n'akutta anafuya mutima okitegedde akukuulamu mutima okitegedde n'olwekyo ab'omutima balina akakwata ennyo nnyo ku kitundu kya kabaka bulamu era ab'omutima babonyaabonyezebwa nnyo empewo ya kabaka bulamu kubanga okwetoloola abasinga bagiyita kitambo okitegedde era abasinga bagirwanyisa okugikwata naye nga mu b'omutima kabaka bulamu yalayirirayo mu katundu kakaggwa mu katundu k'omulongo kitooke mu katundu k'omulongo kigongo era mu mpuku yaabwe lwakuba nti bo balina obutamanya mulimu olwazi oluli wakati ku mulyango w'oyingirira olukoze omugongo kati olwazi olwo bo nga bo tebasobola kulumanya naye nga ogwo gwe mugongo gwabwe ogubaweese bo nga ab'omutima era ab'omutima singa bali bamanyi omulongo oyo singa bagagga nnyo singa beeyimirirwa nnyo mu mpewo zino singa bagagga nnyo okwetooloola olwazi olwo olutudde mu mpuku yaabwe ku mulyango ng'oyingira lukoze omugongo olwazi olwo mulongo mulamba yabeekweka naye gwe balina okubikkanga amabala ag'engoye ez'enjawulo oyo ye mulongo kigongo ab'omutima bano balina omulongo kaggwa kitundu kya Kaggwa ensonyi ekisinze okwonoona ensi abantu bonna batambuza ensonga bandibadde nga batukako mu mpuku y'ab'omutima ebbaale ne bateekayo amakula okukumayo omuliro oba okusabirayo oba okubikkayo omulongo oyo kigongo atudde mu mpuku y'ab'omutima bonna batambuza lubaale bonna ekitundu kya Kaggwa ensonyi kibaluma kibasumbwa okulota nga bantu beegatta okulota abantu abali obwereere ensonga eyo wakati ng'otambuza ensonga olumu oba lwetwandiyisa olusozi oba ebimu ku bifo abantu bandibadde bawuubayokka olubu lw'ekigere mu b'omutima mu mpuku ebbaali wandibadde wasaali kuzimu ku bantu bwe balina okulwanyisa Kaggwa ensonyi oba obusobe mu lubaale kitundu kya Kaggwa kabaka bulamu yakirayirira bbaali era ekitundu kya Ssaalongo ne Nnaalongo kyekitundu ekireeta ekitooke okitegedde kitooke ebbaale ekitulituli okitegedde zaali bbiri okuzaala akaliga kitundu kya Ssaalongo ne Nnaalongo munolwekyo ab'omutima abo okuzzaawo obutaka bwabwe era nga ab'omutima basumbuyibwa nnyo bayiganyizibwa nnyo bafuna nnyo ebibonyoobonyo mu lubaale waabwe bo ng'abantu ne ku butaka bwabwe olw'okuba nti balina ekitundu kye baasuula ekitundu kya Ssaalongo ne Nnaalongo baakisuula ekitundu ky'obulongo baakisuula ebyama ebiri mu kitundu ekisajja n'ekikazi baabisuula tekuli kayamba munne tekuliko asobola kubbulula banne kubanga bonna batudde mu mpuku ezo n'obutaka obwo nga abakuuma oba abakuumi obukuumi kati tewannaba kuvaayo mwana mu bamutima asobola kutabaala kutegeera nsonga ezo abatuulayo batuulayo ng'abakulu batuulayo ng'abakuuma ate nga babaamu n'enkayana n'okwerumaaruma n'olwekyo ab'omutima bano olunaku lulikya Katonda n'abateekako eddusu ne muvaamu omwana n'agenda tabaala ensozi oyo yaalizza amaanyi g'ab'omutima ku kika n'olwekyo balina leebuleebu balina okusumbuyibwa balina okuyigganyizibwa basanga ebizibu bingi okwetooloola mu b'omutima obuntu sekinnoomu n'ab'omutima bennyini nga obutaka bwabwe tebuteredde wadde n'akamu naye olw'okuba nti balina ebintu bye baasuula naddala omulongo oyo kigongo baamusuula ab'omutima beesiba amyeso era gye gibateeka mu lubu
lwabalangira abomutima bano baina kabaka bulamu nga bwe baliba tebamutegedde n'obutaka bwabwe bulisaanyizibwawo baliva ku maapo olunaku olumu obutaka bwabwe bulikeera enkya ne bwesuulamu jjulume ne bwekutulamu ne bweyawulamu ekirivaamu ebifo ebyo byonna birisaanawo olw'okuba ono Ssaabataka Land Lord kabaka bulamu nannyinimu bamusuulidde ebbanga ddene ate bamuyise ebbanga ddene ekitambo. Nolwekyo tulandazze nnyo mu bw'omutima naye nga mmaliriza kano mu bw'omutima balina omusambu oguyitibwa Namata. Omusambu ogwo gwalina obukiro bwago bwabanga bwa muti naye ne gukala. Akati balina jajja bwayitibwa Bwanika. Bwanika yatuulanga muti oguyitibwa Enteesa oba omutuba oguyitibwa Enteesa. Bwanika balina ebintu bye bagenze basuula era ng'olunaku lujja kukya empuku y'ab'omutima esigale mu bbanga. Okitegedde nga balituuka ne baggibwako amataka gaabwe, balituuka ne babeera mu kyererezi, balituuka okusaanawo ku maapu olwa singa baddeyo ku luyimba luli nti Kaggwa yalayira ekiri mu ggulu ekiri bwatuka, singa balimanya obukulu bwabwe ne bwe bali bati babutegedde ab'omutima bajja kutuuka okubeera nga obukulu bwabwe buli mu mayumba just ne butaka bulituuka ne bugwamu amaanyi ekika ekyo ne kisaanawo okujjako nga walabiseeyo omwana Lubaale n'amukwata nga wakusiga obanga wakubutaka bwabwe bwakasolya kaabwe n'agenda n'atambuza ensonga mu nsozi ate ne bamuwa omwagaanya n'asobola okukulaakulanya ekifo ekyo ne okubeera nti akuuma ensonga zaakwo nga si bano abalonda obulonzi nti yatwala wano ne nga talina kyamanyi. Kakati Ssebo eyeddira omutima omuyanja era ng'oli muzzukulu wa Namugereka Kate Bbaale era ng'oli wa mutima muyanja waloose ekirooto nga kiraga nti wabadde oyina w'oli n'olaba abasirikale abakuuma Museveni nga batambula badda ku motoka ya Museveni era mu kirooto kino kakati ogamba nti mu motoka eya Museveni ogamba nti mwabaddemu abaana nga bangi abaana abato era ogamba nti Museveni nga tanaba kulinnya motoka ogamba mubaka bwo nti wabaddewo omukadde ku bbali omukadde oyo n'asituka nga ajja ewali Museveni kubanga ogamba mu kirooto kyo nti abantu babadde bangi ku kkubo abamulindiridde kubanga alabika yabadde ayagala kuba wa ku ssente kati ogamba omukadde ono yadde mukadde nnyo n'asituka nga ajja ewali Museveni. Kakati ogamba nti omukadde bwe yazze ewali Museveni n'abantu bangi babadde ku makubo okwo wagenze okulaba nga Museveni atandika okugaba ssente nga agabira abantu kati mu kirooto ky'ogamba nti kyewavudde omugamba nti ssente ziwenze nze mba nzibagabira tiyabadde mubi Museveni n'akwata ssente n'azikuwa n'otandika okugenda ng'ogabira abantu naye ng'abantu beesuddesudde amabanga naye ng'ogenda obawa emitwalo ebiri ebiri kati kiki ekivuddeko okusomesa omusomo gwa ssente yonna gye twatandikidde. Omusomo gwa ssente gwavudde mu kirooto kyo kino engeri gye waloosemu ssente Museveni ng'azigaba. Ekitundutundu ky'abasirikale b'osoose okusanga abatambula ne Pulezidenti Museveni mu kirooto kyo ekitundu ekyo kye ky'amayembe bajjajjabo mu kitundu eky'amayembe kugeza ng'ejjembe Lubowa, Namuzinda, Kalondoozi, Kasajja, Katabaazi, Kiraalire, Namudaala, Nalubowa, Nambaga bwe bityo okitegedde. Kati ekitundutundu ky'amayembe g'ewammwe ag'abajjajjaabo agatali maloge wabula amayembe amazadde ag'omu nnyumba be basirikale bwe wasoose okusanga era nga yennyota esinga okukubanja nga bakubanja okutuukiriza ensonga z'abajjajjaabo ate oluvannyuma oyambazibwe ennyota eyo eyamuwanga. N'olwekyo abasirikale bano badde batambula nga badda ewali Museveni. Museveni ajjidde mu katundutundu akamuwanga. Muwanga ye nannyini basirikale ye nannyini mayembe. Wabula muwanga waliwo ekirooto mwomulootera nga ate no Museveni waliwo ekirooto mwomulootera Pulezidenti nga azzenga Kabaka Ndawula okitegedde kyokka kino ekirooto abadde azzenga Muwanga. Wabula ekitundutundu ky'omukadde ono asituse okujja wali Museveni kubanga ogambye nti wabaddewo emmotoka ye ng'erimu abaana ekitundutundu ky'abaana kye kitundutundu ekikubanjibwa nti lubaale watudde ku bulongo.
Kati awo webalongo muwanga bagamba nti manyo obulongo emotoka mweso etegeza lubaale obulongo obutuddemu mweso nti okutedeza emotoka eyo soko tegera obulongo lubaale watudde ku bulongo omukadde ono asituse najja ewali Museveni ng'agenda kugaba ssente ogwo gwe muzimu ogwa jjajjawo ogwakongojjanga muwanga gwe muzimu ogwa jjajjawo ogwakongojjanga amayembe okitegedde gwe muzimu gwo omukulu oyo jjajjawo omukulu okitegedde kiki bakusaba okukola nti Museveni watandise okugaba ssente ozimusabye ozimugabireko tabadde mu byakkiriza n'azikuwa ssente ezo zitegeeza ki nti omusomo gwe twasoose okusomesa omusomo ogusoose ODN gwe tutandikiddemu kubadde gwogera ku bya ssente katuuliza ssente zino zitegeeza ki kati ssente z'omusabye gwe otandike okugabira abantu era n'obagabira emitwalo ebiri ebiri wabula babadde bakugamba nti waayo obudde obudde n'ebiseera otandika okukola ku nsonga za buli jjajjaawo ensonga za buli musambwa abantu ababadde beesudde nga bangi ddala ng'ogenda obagabira ssente emitwalo ebiri ebiri emitwalo gikutwala wantu olunaku olutali lumu oyo lubaale si wakukolebwa nnaku nnya nnaku mwenda nnaku kkumi na munaana nti odde wali okajjale oteka okitegedde oyo lubaale akubanja kuteeka matako mu vvu oyinza okuba okola ng'olina emirimu gyo nga tolina budde ebyo bibyo kati ffe tuliwo okusomesa oyinza okuba wakeera n'ozaala olwebeeya lw'abaana muzaalazaala ng'obumi ab'omutima manyimba manyi kati oba wazaala olwebeeya lw'abaana muzaalira kumukumu mugenda ne muwasa abakazi ne bazaala obwana kumukumu ne babeera nga boga nti baayulika zinnabaana kati bw'oba nga owasa omukazi nga yalulika zinnabaana nga wakeera enkya n'okeera obuvunaanyizibwa era ebyo bibyo kati nze ndeka nkunnyonnyole nkutemera obubaka bwo naawe weewuunye okitegedde njagala osimba olukono bulungi oba olina ebizibu oba olina obuvunaanyizibwa bibyo ani yakutuma okkeera okwetika obuvunaanyizibwa nga tusoose kutegeera bajjajjaabo bw'oba tolina biseera bitambuza lubaale ebyo bibyo kubanga tosulawo ensula ate siggondiisa siggondabirira bwe kiba kikulumu osobola okwetugira ku munyaanya okitegedde naye nga nze nkunnyonnyodde oba onyiiga oba onkyawa oba wetta genda wetugire ku munyaanya naye nga nze nkuwulidde kintekeddwa okukuwulira ekituufu era ekyantumwa era okumanya kwange kweko ate bw'ova ku byange ng'ogenda kuwanga tto wambi yakugamba temuliimu kujinga waliwo omuntu akujinga ng'omazemmuwa ssente nagga kye nkugamba ekyo kyekituufu olw'okuba wamusasudde nze tolina kyewansasudde tolina kyompadde sikumanyi wabula nkubuulira ekyo bw'okivako ng'ogenda kuwanga tto engatto ziba za muwanga gw'obeera osigalidde okusembayo naye bw'akulema okitegedde nga wetta akati akatuntundu ka ssente ke bakuwadde bw'oba ng'okyalina amalala ng'okola ssente ze bakuwadde n'ogenda ng'ogaba emitwalo ebiri ebiri emitwalo ebiri ebiri si gwe obadde ozigaba bali bajjajjawe badde bazikugabira oyo editing mukyuse mu opposite omugye sayidi eri omuteeke sayidi eno Museveni akuwadde ssente kugabi Museveni atudde mu katundu ka muwanga akuwadde ssente n'otandika ozigabira abantu naye nga buli omu omuwa emitwalo ebiri ebiri kati kikyuse Museveni ssente ezo aziwadde bajjajjaabo buli bantu bobadde olaba abangi abeesuddesudde abadde bagenda bagabirwa ssente kati kitwale nti Museveni baakwasiza ssente ne batandika okkuwaggwa emitwalo ebiri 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 kati abantu b'olaba beesudde nga batudde nga bali oluusi babiri oluusi basatu oluusi bana bye bitundutundu bye mwenjereramu nga mugenda mutabaala nti nabadde wa bamweyana nabadde kkungu nabadde ejindi nabadde ku mawuuno nabadde wa mayanja seguku nabadde wano buli buyinza bukwagala bukuyita olina okutabaala gyemitwalo ebiri ebiri nti togenda kukolera lubaale oyo lunaku lumu togenda kukolera lubaale oyo mwezi gumu wabula oteekeddwa okuteeka amatako mu vvu kati ze ssente ezo obwedda ze nsomesaako so bw'ogabye ssente n'ogaba ssente n'ogaba ssente ezisigaddewo ne weeteera mu nsawo kye ki ke kabonero akategeeza nti lubaale bw'omuwa obudde akuddiza busasuzi lubaale bw'omuwa ebiseera akuwaamu ssente ssente omuntu yenna z'anoonyera ze zirimu obusobozi okusobola okuzimba ennyumba okugula ebibanja amataka okuwasa okulabirira abaana n'obulamu bwo kati bw'ogabye ssente zonna abantu batuse ne baggwayo ezifisseewo n'oteeka mu nsawo kibayita okukuddiza bw'olimpa ebiseera ndikuddiza bw'olinfissiza obudde ndikufissiza essanyu yenfissi gy'otadde mu nsawo okitegedde ebintu ebifaanaganako bwe bityo n'olwekyo weegenderezi kiri gy'oli oba olaali kalubaale oba omutandika kati kiri gy'oli omugezi singa mbadde nze mutandika kati kubanga ebyensi tebikoma ate ebyensi tebyemazaamu muntu mulamu ensi eno twajja kukola twajja kuweereza ensi eno kyewuubo kkubo
kitegedde tujimala ke banga tono naye munseno okoze muchi olese mukululochi ebibuzo ngo ofudde biimiridde ku watsimeka okitegedde emizimu egisinga obungi tujiita bulijjo ku mitwe gy'abantu ne gijjanga gikaba gibonaabona nga tigiteridde giri makomera gikeera kibooko nga kyanca bagikuba kibooko ekyenca ekyemisana n'ekawungeeza ekisala budde ekitegedde gisiiba ku mbooko giri makomera egimu tigiraba wadde ekitangaala giri mu kizikiza kubanga gyasibwa kubanga tebaakola nga bakyali balamu n'olwekyo lowooza ku nsi eno gy'olimu nti ensi tekoma n'ebyensi tebikoma essente ezaakulema luli ne bw'onooziwaliriza kati era tugenda zifuna kati sinziira watandika olimu wa myaka emeka okukola kati olina emyaka emeka kikyolaga okitegedde bukyanga okola kikyolaga okolerera lubuto na kugabira bawala kubanga obwenzi bwakusukka okitegedde kugabira bawala okweyimirizaawo okwegulira empale ennungi ne biki by'olaga bugagga ki bw'osobola okulaga ye ate bw'oba obulina ng'obulaga obugagga obwo kituufu bunywevu bugenda kunywera bugenda kubeerawo fayina oyinza okuba ofuna ssente oyinza okuba oyina by'oyina naye abaffe byansibo kwebyo ebirooto by'oloota bigenda kubeerawo emireme n'ennaku ebyo by'okola ebikumenya ebikumenyera obwerere nga weerimba bigenda kubeerawo byansibo bameka boolaba babikoze ne babitegeka ne bamala okufa bintu byonna ne batandika obbikubako obululu okitegedde ne babikubirako obululu obugagga bwo ne busigala kwogerwako bwogerwa na ntaana yo wali gye baasemiitinga naye ng'ebintu ebyakumenyera ebbanga eddene abaana babikubyeko obululu ab'ekika babikaayanidde n'abataaliyo ng'okola n'abataaliyo ng'omenyeka n'abataaliyo ng'osula mu mpewo bonna olufa ne batandika obbikubako obululu ne batandika okukuteeseza so nga bulijjo abamu badde tebalinnyawo wabula bw'ofa ng'olina ebintu lwe bakwagala lwe bakuŋŋaana ab'ebika abaluvu abalulu abajjudde emiroro bulijjo oluusi bakwogerera waggulu obusajja obugagga simanyi wabujja mu ki bakwogerera bulijjo kati olufa olw'okuba olina ebibanja biki biki batandika okulaga obuvunaanyizibwa abadde muganda waffe oyo yabadde anzirako batandika okwenyumya mu bantu kyokka nga bulijjo oluusi tebakwagala bintu ebityo omukwano mutono gwakendeera olw'okuba basinga olw'ensonga ezimu ez'enjawulo bulijjo bakwogerera kyokka olufa ate omulamu guno gufuuka mukwano gwabwe batandika okubuzaabuza ebintu ebimu ne babikweka abaana ebimu ne babikubako obululu abamu kitegedde ne batandika okususuuta onaabadde muganda waffe onaabadde mukulu wange onaabadde bulaaza wange biki biki batandika okweyogeza ne balaga nti balumirirwa nnyo obeera wakafa mwezi gumu ebintu byo nga bitandika okugabanwa nga bitundwa ng'osigaza ntaanaayo n'erinnya nti abadde mukozi abadde mulungi naye nga byonna bitundiddwa n'olwekyo ensi tekwemazaamu byaki ebikwemazaamu byaki wakiri omuntu weefula omusibe ne weewaayo n'ogamba nti kenneerumye emyaka ebiri noonya ensonga zino oba kuzifiiramu zifiiremu paka lwenna ziggusa nsobola okukolerera entumbwe zange abaana n'abazzukulu abalijja balemu okusanga okusoomoozebwa nga nzikwensoomoozebwa n'olwekyo ebirooto ebyo by'oloota si byakufa ttogge ebirooto ebyo by'oloota bituufu ebirooto ebyo by'oloota birikuleetera ebizibu ebirooto ebyo by'oloota ezo ezibadde ssente ng'okutta emitwalo ebiri ng'oziwa abantu kirooto kirimu opoziiti kikyusa okizza eri okizza eno bajjajja bwe badde bakuwa emitwalo ebiri kitegeeza lubaale oyo togenda mukolera wiiki emu togenda mukolera mwezi gumu ogenda mukolera ebbanga ddeneko ekiseera ekitali kigere nga tobuuza bibuuzo wabula ng'okola by'oloota okola bikugambibwa kutabaala kuteeka mu nkola kukola bino kukola biri okutuuka lw'onotuuka ku buwanguzi n'olwekyo ensi gy'olimu temwalimu mirimo gyo ensi gy'olimu temwalimu ssente zo jajjaawo guli omuzimu gw'olabye jajjaawo omukadde abadde agende wali Museveni ogwo gwe muzimu ogwali guyina ebibyo ogwali guyina obugagga bwo oli waddembe okusigala mu nsi ng'osika omuguwa n'oyongera n'okula myaka oli waddembe okukola lubaale ng'emyaka gyo giyiseeko oli waddembe okukola lubaale ng'okuze teryaggaana teryakuwaliriza naye obutamanya buluma bukulu n'otuuka ne weevuma ng'emyaka gikuweddeko lubaale ng'akuluma owulira omuliro mu magulu omutwe gukuluma ogutassa so okutuusa omugongo oluusi amabega gakuluma oluusi omugongo gukuluma oluusi buli kimu buli ndwadde eri ku ggwe oba puleesa oba lusaazi buli kimu kiri ku ggwe oluusi obulamu bwe obutwala mu ddwaliro gye buggwera oyagala okutereeza lubaale naye ng'ate emyaka gigenze oyagala okutereeza lubaale naye ng'ate abaana bo bakuze lubaale ng'agamba ggwe owunya obukuku owunya obukadde twagala abaana bano ba musaayi muto n'olyokosemba nakyo n'osemba n'ebirwadde
wadde no sema nuru konvuba nule chokuta manya buruma bukuru abantu banyo nyobe tulaba abeju sangi miaka jigende lide nenge miaka jimuwede konga ni wanateleza rubale ageza ako na inge miaka jigenze newebu za katona teleza rubale rubale ramu sasulechi ebiseda angabi ya mugu wako ninu utakayana nugamba atambuze insonga nule cho uwe wali kula rubale ngocha inamanyi kula rubale ngocha soro kusura mpeo kula rubale ngocha sobora okubera mulebu lebu dawano dawali ngomusai gomuto ngomubili gomuto ngomubili gokuchari morungu wangu bango China heve ombili goguri heve kula rubale mbisera bino nga ochari ko eriso tolinda kukula miaka tolinda mubili gokulewa tolinda kunafua mumubili kwango jakarubirirwa nyonga rubale kuzunza wano na wali bakusuza miti bakusuza mumpeo bakusuza mutiti ebintu webi choko tekendwa deza rubale olusi nga rubale tanaba kuwangua nurecho musajja gwe kusibiride tanda ulichimu nchikugambie kwa debi okulabira ko bingi musomo gubadde muwanvu nurecho musajja gwe funa magezi akagoba enswera kubi wefirize obudde okore olusi ngovuna zibate buna kuwera nnyo akukume lisodde ne duna namugereka chwa mirembe yenze omulangira juko munabuddu.